Amanya mpitwa Patrick Lubega nga ndi wano kabojja nebaza mukama natandika idea ya urban farming during challenge ya COVID ntandika okulima abantu awafunda kati omulimu gwange ndi mulimi era nkola urban farming nimira mu bintu ebifunda abantu awafunda mu bintu ebyenjawulo nga wono obiraba nimira mu gambuts nimira mu bidomola nimira mu bibaketi nimira mu buli kintu kyonna mwesobola okusetaka n'omulimu gwe nnali nkola naguvaako era nkolera wano nebaza mukama olw'ekyo. Nima ebintu ebyenjawulo ngo ogaseeko cotmeal nima obutungulu spring buno obunene obw'ebikoola nima green pepper nima carrot nima gwe tuyita nakati nima ennyaanya nima green pepper ndoza nabadde namwogeddeko nima bingi ebyenjawulo nima spinach enva endiirwa abantu bangi nnyo ndabye bajja wano nga baagala spinach engeri omukulembeze waffe gye yatugamba abantu balye spinach abantu babadde bangi nga banoona spinach wano era mukoleddemu ddala akasente kangi. Challenges zenfunye mu kulima okusookera ddala yali ddagala yadde nga kati tukyuseemu ne tudda ku organic tulimisa tukozesa eddagala lino erya obuto tukozesa eddagala eriri organic naye nga mu kusooka challenge eddagala yali nzibu nnyo odifuna kubanga lya sente nnyingi ekirala challenge endala ebadde y'amazzi amazzi jenga jja ogafukiriza kinsa nsanze obuzibu nga nina wano egaba nga gaweddewo nga nzikirira wammanga eyo n'endeeta y'amazzi ku luzzi nga nkyumayo ebidomola agatapu nandibadde nga kozesa kubanga njiina wano kumpi naye si malungi gayina galimu chlorine ate chlorine oyo si mulungi ku bimera so ye challenge ensanze y'amazzi. Maso nina plani nene kubanga kati wano wendi nera banga ndi kutake dene nga ikatano nera banga nina tractor kutake iliyo nera banga nini ebintu ebyo mu bungi nintandiko bisupply nga museze ebweru ye plani je nina okufuna ettaka edene okufuna ebyuma byensobola okukozesa ku ttako eryo kubanga yo idea yo birima nobitegeera mbimanyi bulungi ye plani yange okuva wano ngende mu kifo ekigazi abapangisa mbalabyeko era bajja nnyo wane wange nkubiriza omupangisa yenna nga wandiyagadde okola urban farming yitako wano olabe ebintu engeri gye tubikolamu ojja gamba nti nze ndi ku muzigo sisobola kulima ndiwa naye awantu wonna osobola okusaawa ekintu n'okikozesa mu bintu bye tukozesa awantu wonna osobola okulimirawo nkubiriza abavubuka waliwo abavubuka bali wansi wange nga babadde basoma emirimu gyagootaana talina kyakola abeera waka kulya mmere ya maama kulinda taata aleete omugaati mbakubiriza nti osobola okulimira awantu wafunda osobola okulima mu bikutiya osobola okukola akantu ng'olaba ng'ak'omuzannyo naye ate nga si ka muzannyo ne kaviiramu ddala ebintu ebinene ne kaleetera ddala ssente.